musajja na buli mukazi oteeke ekigambo kyo ku lulimi lwaffe mu linnya erya Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Twebaza Mukama olw'olunaku luno nate lwatusobosezza okukomawo. Mikwano gyaffe mwebale kugoberera, mikwano gyaffe mwebale kusharinga vidiyo ezo, mwebale kubeera ababuulizi b'Enjiri ab'ebiro bino ebiro eby'oluva ebiro ebirimu ebintu bingi. N'olwekyo kye tulina okukola kwe kwekuuma nga twogera buli mazima gatuuke ku buli musajja. Amannya ndi Sakira Ronald Musumba. Nze Mukuye Gerard. Tusanyuse nnyo okuba nti kwagala twoyongereyo. Njukire twatandika ku mutwe omukulu ennyo, omutwe ogw'obubonero obukulu obw'omu nnaku zino ez'oluvannyuma, era ne twesibe nnyo ku bubonero Mukama waffe bwe yatulengeza, bwe yatutunuuliza. Era olwaleero nga tugenda of course jo twabutemyetemye, olwaleero tulina akalala ke tugenda okukwatako naye nyini pastor Musumba Kristo okujja kwe okimanyi yajjanga kabonero. Bamwogerako ne bagamba agenda tuwebwanga akabonero kuyita Mariyamu omuwala atamanyi musajja ye Isaya 7 kuva ku lw'ekkumi ndooza n'ennya nti Katonda yennyini kyaliva abawa akabonero kikulu nnyo. Tutunuleko Yeremiya 3:1. kati bw'aba akabonero kyensonga lwaki bambuuzanga obubonero bwa tewali kalala ke kajja mpozi bwe ndibawa buli obukadde bwe ndisongako soma bwe bulibeera obukulu. Yeremiya 3:1 olunyiriri tugende mu 2:1. Yeremiya 3:2. Wanagambye set up road signs, put up guideposts, take note of the highway, the road that you take, return, O Virgin Israel, return to your towns. agambye atya dokumeka 2:1. Yeremiya 3:2 agambye weesimbire obubonero ku kkubo, weekolere empagi, teeka omutima gwo awali oluguudo, lyekkubo lye wafulumamu. Ayo muwala wa Isirayiri oluzungu ekisinga okuvaayo. Make up, put up, establish road signs and signposts. And signposts. You mark the road. Agambye nti take note of the highway. Of the highway. Otandikekereza highway. Kubanga Entebbe Express speed eyita evugirwayo yanjawulo nnyo ku speed gye tuyinza tosomye osobola okukyama. Misinga ttaani n'ogimisinga ogenze munyonyo naye Entebbe kyavudde agamba set up the road signs, put up guideposts, take note of the highway. Osobola okukyamira abantu bonna ne weekanga ng'ozze gy'obadde ova. Ng'omanyi lwaki ensi ebonaabona n'abakyala? Adamu baamuwa omukazi nga tekugiddeeko katabo manual. Users manual tebaleetera emulagirira ono gwe bamuteeredde mu maaso agenda okuzuukuka alabawo omuntu alina amabeere atabaddeeko muto nga talabangana ku mukazi. Ye mukazi eyasooka okulaba, ye mukazi eyasooka ku duniya. Adamu talabako kintu kifaana bwe kityo. Ate Katonda taleeteddeeko users manual. So users kintu kikulu era ku batambuze bwe kiri ekikulu. Awo nno mu Yeremiya 6 olunyiriri 16 n'agamba this is what the Lord says, stand at the crossroads and look and ask for the ancient paths. 6:16 bw'atyo bw'ayogera Mukama
nti muyimirire mu makubo mulabe mubuuze amakubo agedda oluguudo olulungi gye luli mutambulire ng'omwo n'agaakale mulirabira emmeeme zammwe ekiwummulo kyetuva tweraliikirira oba oli awo tulemeddwa okubuuza obubonero obukadde buli bwatusongera bwalifaalingako yesu kristo bulimu obubaka kubanga nagambye yimirira ku crossroad yimirira ku station roundabout woba oyimirira nejjukira ku roundabout baba tebatugamba nti gyetooloole roundabout ebeerako bubeezi amakubo agakola gatya agakwata mu directions ez'enjawulo kyava agamba nti onoonye ekkubo the old paths amakubo agagedda obuuze amakubo agedda ekkubo eddungi we liri kwonoomanyira nti olirabye ojja kuwulira ekiwummulo mu meme munda mu mutima gwo ekiwummulo kijja automatica era musumba kwe kugamba nti twagamba kyakabonero kama waffe bonero asonze ku bubonero obukulu obw'ebiro byaffe n'agamba akabonero ka Nuuwa kakulu okatunula bali mu biro bya Nuuwa akabonero ka musanvu ekitabo kya Luka olunyiriri olw'26 then ne tujja ne tutunuulira akabonero ka Lutti mu Luka 17 akona akabonero ka Lutti Luka 17 bwe tuuka ne yeeyongerayo n'aleeta akabonero akala ka mukyala 7:32 ne tuleeta Yona nake kabonero mu Matayo 16 olusooka paka ku lwokuna ne tuleeta emiti fig trees kyeki omuti omufigi oba muzayituuni omutiini omuti omutiini okay omuti omutiini mu Matayo 24 ne tunuulira mu katunuulire mukyala owe Seba the queen of Sheba mu Matayo 12:42 then n'atugamba mutunuulire ne weather embeera y'obudde bwe mutunula ku bire mu Matayo 16 okuva ku lusooka paka ku lwokuna sangawo so eri emabega tuzze nga tumenya naye olwaleero musumba twagala tuteeke essira ku kabonero ka mukyala wa Lutti twabadde ke tuliko naye tiwakajjo netutabula naye katukamalirize bwe tukamaliriza tuba tusobola okgendako ku Kayona kabonero ka Yona mujjukire bassebo ne bannyabo tulina ffe batambuze tuli bayise era ekkanisa baali tebanagituuma mannya bino byonna ebigambogambo bye tugiyita baabayitanga ab'ekkubo abayise ab'ekkubo bikolo babatume essula ey'omwenda baabayita bakkubo eri 7 baabayita ab'ekkubo Peetero ekisooka 2:11 egamba abaagalwa mbeegayiriranga abayise n'abatambuze okwewalanga okwegomba kw'omubiri okulwana n'obulamu ita abayise omuyise aba yeegendereza asoma obupande ajja kusoma obupande mugezigezi akebera tunulako emabega n'olaba byali bita ye muntu omugezigezi tutunulira kabonero tugenze tuli kabonero kano lubereberye essula ya 19 olunyiriri lwa 23 wetandikidde naye essira lyaffe lirimu 26 By the time Lot reached Zoar, the sun had risen over the land. Then the Lord rained down burning sulfur onto Sodom and Gomorrah from the Lord out of the heavens. Thus he overthrew those cities and the entire plain, including all those living in the cities and also the vegetations in the land. Number 26. But Lot's wife looked back and she became a pillar of salt. Muka Lutti n'afuuka empagi y'omunnyo ne bw'ogenda mu Isirayiri baakolawo empagi y'omunnyo
ng'eriko n'amabeere eraga mukalutti ebabeerere nabo akabonerera eruka empaji y'omunnyo ekimu kusinziira ku nti yakyuka lw'abaana yakyuka lwabibba ebiri emmanju muwandiisi wa byafaayo agamba abaana be mabega naye obwana tebwakyuka okulaba maama waabwo oba kyekimu baddeko ekyokubiri abaana basigala badduka nze mbagamba abaana mubakolere bye mubakolera basomese naye omutima gwo toguteeka mu baana mulimu n'abantu abakulu gw'osanga nga gampeerera mwana ono bw'anaamala okusoma ajja kumpa obugagga n'olaba mu kifo ky'okubalira omwana gwanira mukolera kino mulimu byota ebintu by'abaana temuli ffe amaanyi gaffe gali mu kubazaala ne tubawa basic needs basic necessities of life ne tubawa omusingi we give them our all byonna binaabayamba ne tubazimba naye bye tutayinaako mukono bitalina mukono mulekerawo okubyeraliikirira era abaana bano nga tubawa omusingi tuba eryokubeera nti bafuuka independent kubanga levels ziri awo 3 nga twesigamye ku bazadde batulisa batulabirira ngafuuka independent nobeera nga wefaako tewali agenda kugamba nti oli independent weeyingiza weefulumya otyo then ne tugenda ku level endala bagiyita interdependence level ya interdependence ye level okolagana n'abalala etandika okufuna emikwano kyogenda okukolagana nakyo n'obaako b'okolagana nabo kati ebyo tubiyigiriza abaana ne tubibawanga omusingi ne bakimanya nti kati okuze kati osajja kudde ofuuse mukazi wa buvunaanyizibwa omukazi akola bw'ati ng'era oteekeddwa okukola ebintu ebyo musumba tutunuulidde abaana babadde mabega maama akyuse n'atunula emabega abaana ne batatwalibwa sayiti ya maama waabwe bo ne batagitwalirwa ne batakwatibwa nti mami waffe abaana ako kakulu nnyo mu abazadde okukamanya bw'oba ozanya paati yo lekera okweralikirira ebintu nga katonda yekka yabirinako obuyinza nze simanyi mwana wange musajja gwalifumbirwa nze ntereeza mwana era byemmuwa sitegekera bba ntegeka mwana wange abeere bulungi kakati ekirungi nyina obuwala bubiri nze kuba abawala beeraliikiriza nze nina 3 gwe okweralikira ku kunene buli wagenda bw'ati tosigaza mutima ng'akuze mabeere gamaze okusuna n'agenda akawungeezi dadi we are going just to revise chemistry n'omugamba okay you can go bw'agenda n'otunulira gwagenze naye oba oli awo ku ssaawa nga 2 ez'akawungeezi akomyewo ajja n'ekivubuka n'agala dadi meet Conrad azze n'omuvubuka Conrad gwazze naye Conrad yeegaaya empale erebera bweti akutte fly bwagikutte bwagiragira ati bwe yenyiganyiga no dadi leero mami n'awulira ng'afa mami n'agamba meet Conrad nice to meet you naye nga bambi omutima gumuluma abaana balumya omutima naye bw'amala ng'akulumizza ogwo omutima mpisa mbi bw'amala okukulumya omutima obwenkanidde awo nti ajja kubeera otafumbirwa natambula n'agenda kyekiri kyeŋŋamba mu bafumbo temuzimbira ku baana kugamba n'abaana bennyini wano batulaze ekyokulabirako nti abaana bano basalawo okutambula olugendo ne maama waabwe ng'akyuse bazadde njagala bagamba abaana omwana bw'akula abeera independenti muleke akole decision ye akole okusalawo nga ye bw'akugamba nti ono gwe njagala
musalirawo bagaalo njagala bagamba ebyo ebintu bye mubeeramu mbw'ate kamale mbuuze maama kangende mala okwebuuza ku taata yamala kwebuuza awo nti nfumbirwe kitaawo bw'obanga okuze kano nako katukayisaawo buyisa tuli lekera okuddira omutwe okuteeka mu kalega ka maamawo mulimu n'abazadde nno omwana amaze okusoma mu kyaki batuula naye okubaako kyayegamba omuwala ali awo atya taata we maama ataddewo buli kwalengera nga ajja mami mubate okyogamba ayonooneke tolina ekyoso ogundi right eyammwe kubabuulira kituufu but you cannot decide for them. Era tukugamba omuzadde wonna w'oli olina chansi sengaana alina akyalina okuva ku 0 years okutuuka ku myaka 12 olina right omuteekamu buli kyonna ky'olowooza oyita okukkiriza ky'oyitama kimuteeremu awo chansi kemale kukwata obubi n'asukka tayimu eyo n'ayingira mu teenage age 13 age eyo age giba myaka gya kuvumbula egy'abatiini banoonyereza kakati 18 amateeka goba omuta constitution yamugamba he has a right to found ekozesa ekyo ekigambo he has a right to found okukola okuteeka out to establish a family omwana kasitaba 18 years kakati kyetwagadde okubeyisizaawo kyabazadde mulekeraawo okuteekeka n'okogga mujja gamba mukuyayogera bw'atyo abaana ababe kale kasita naye abazadde nze gwokolimira nayiga okubeerawo era obwo bwonna obwana mbulaba naye mbuteekamu ebyabwo ngula ebitabo mbasomesa nakati sente zensipendinga ku baana toyinza nazimanya biggest budget eri ku bo tebalakinga nkugambye nsobola okutunda buli kintu kyonna okulaba nga baba babasanyufu era baba banyirira naye nze sizimbira future yange ku mwana bw'ali banyambye it will be a coincidence nja kisanyukira nja gamba isoke naye sisobola kuzimbira okwo kati Lutti obwongo bwonna mama mukalutti yabuzimbira ku baana abaana gwe weeraliikirira ye tagenda kweraliikirira jaga excuse me daddy my wife is sick I cannot come there come on. Era pastor tuyiseewo na kino waliwo akantu akatera okubeerawo naddala eri abazadde bannamwandu ng'alina omwana omukulu omulenzi awulira nga omuwala yenna asembera awulira nga yateekeddwa okugaba amateeka bw'alina okutwitinga mutabani we naye ono omutabani akuze ng'oli maama take your position mwe mugendera ne bamaama bonna abakyala mu bufumbo bw'abaana bammwe ne mugaana okusiibula n'omala wiiki namba bali mu kaluumu kamu naye bwe basaawo mu ddiiro n'olemerawo tebalina bwe beekyusiza obulamu obwo bufaana bwe butyo ebyo biyige nabino byemugaa nti ojja kuseziddwamu nnyo naye tofayo batunda mutunde teriyo price value gy'ogenda kuteeka ku muwala wo tosobola kujjayo sente zewateeka mu mwana naye n'olaba omuntu omwana ow'omufirika muddugavu n'osaba ente enzungu omwana ow'omuzungu olyoka osaba ente enzungu biri abaana bwe baali bagambye wano ngenda kuwasa mukyala wange kale siganya nzaalidde abaana naye gwe nsaba ente enzungu ng'omukyala wange nawasa muddugavu shes black real black eri black african kyala muddugavu abaana ne bansaba ente enzungu ekintu ekyo bamuko kyannuma nnyo era bamulaba vidiyo ne munsaba ente enzungu naye kale ekirungi saaziwaayo naye guno tufunye mukago ozatti nze nzize kubasaba munzize kunzaala bw'atyo omusajja ne bafuuka omuntu
nzize kunzaala nzize mufunye vubuka lizze nga temugenze mu Labour Ward nga n'ebisate bibalumye temuguze ku nappi toguzeeko kugundi ku bigundi ebyo toguze poti toguze biki toguze ku sabuni anaaba nze mukulu amaka omulala ng'omala gagiragira mbuleete ente okunzaala kyetwagala ogamba abazadde temukaluubiriza baana mu nsonga zino tuli ku mukalutti ng'akabonero omukazi laba bwasubwa obwakabaka alaba bwasubwa okuwona omuliro odduse owonya omuliro ate totuuse gy'olaga musumba sakira ekintu ekyo kinnuma buli wenkirowooza mbula okugamba katonda naye ate nga naye mutya mba nsusse olukalukalu naye singa si ekyo nandimugambye nkakasa oba siriiko okubako obulamu singa sikutya nandi kimugambye kubanga Yobu yagamba obanga omusango guli nsinga lwaki okutawaanira obwerere nandigenze nenkuba ekikiri nandigenze nenesulira gyenjagala sente zange singa kati nyina n'abaana nga 205 dowa tudowa buli eyandikiriza nandikyakadde musumba nandikyakadde naye ebyo byonna twabyeresa figa zonna zituyitako nga tulinga kapa ng'eraba emmese mu lyato lya Nuuwa ng'otulawo obutunuzi ng'embuzi ng'eraba embuzi mu lyato lya Nuuwa tulyawo emudu ne tuzizaayo kugombolola kaakati nga ntuuka wali nga mbaliramu ky'olina bye walowooza ebibi ku lunaku agala ku mbeera ya n'asigala mu kkubo nga yafuuka empagi y'omunnyo. Era poyinti awo pasita gyemba njagala tutaanye ensonga y'okutu Bayibuli omutima gwa Katonda guli ki okutuuka mu Zowaali ekimugana okutuuka mu Zowaali kubanga kyali kyawandiikibwa dda Lukameka nkaaga mu bbiri kusumulula twagala kukolayo kulaga kiki bayita ekiwuma ekirima kintu kino tukijjemu wuzi ekintu kyexposinge bwe tuti taata ekiwuma ekirima yali agamba ki era okikwatirako wa ekiwuma ekirima bakyogera mu Bebulaniya tugambye olusooka lwe lwa 9 Luka 9:62 bwe tunaavaawo tugende Bebulaniya soma 9:62 agambye Jesus replied, no one who puts his hand onto the plow and looks back ku kyuma ekirima n'amala atunula ogera kyuma kyekirima ye Bebulaniya essula y'omukaaga ndi mu kunnyonnyola kyuma ekirima kyetaaga okuttaanya Bebulaniya essula ya 6 layini ya 19 tugambye katukijjemu wuzi tutaggulire ekyuma kino ekirima kisobole otuyamba okwegendereza akabonero 19 agambye nti kubanga agambye kubanga amateeka tegaliko 6:19 nsumbi badde nsoma wafu Bebulaniya 6:19 lye tulinanga essika ery'obulamu essuubi eritabuusibwabuusibwa era erinywevu era eriyingira munda w'ekiki wano n'agamba bw'ati we have this hope as an anchor for the soul firm and secure ey'Olungereza eraga nti essuubi baliyita ekyuma naye ekyuma erinnya lyakyo anka kaba n'amannyo bwe gati abalunnyanja bagitegeera kaakati buli batuukanga ku lubalama nga bakanyuga anka bwe yasimbanga bweti mu ttaka mu Luganda twali tetulina we tuvunula anka
ne bagamba we bagibagereza nti kisimba mu ttaka ne kikwata ne bakiyita ekiwuma ekirima anka ba mountain climbers bakikozesa ne bakanyuga ku lusozi bwe kafuna bwe kaloba ng'okwata ng'olinnya eyo bagiyita anka n'abasibi ba ttooyi bamanyi okakanyuga ebweru bwe kakwata ne balisikinga ne balinnya eyo gye bayita anka mu Luganda kyekyuma ekirima mu Bayibuli bwe bayita essuubi nti bwe twekwata ku ssuubi essuubi lino kyekyuma mu nsi y'omwoyo omuntu kwe yeekwata omugwa kwe tulinnyira era obulokozi buno tubulimu lwa ssuubi Bayibuli kyeva egamba musumba mu Bakolinsi ekisooka essula ye13 layini eye13 Bakolinsi ekisooka 13 tusomesa anka ekyuma ekirima kasitomalo kyekwatako bwoti Bakolinsi ekisooka 13 lugambye bwe luti and now these three remain faith hope and love but the greatest of this is love agambye mu Bible journals ziri 3 Bible yetikiddwa titles yetikiddwa emitwe emikulu empagi enkulu 3 okukkiriza okusuubira essuubi okwagala n'okwagala kaakati ebyo ebisatu bw'oli binoonya n'obitegeera ogenda kuba otandise okutegeera Bayibuli obulokozi oliba obugonzezza noweewaayo n'otegeera essuubi ne weewaayo n'otegeera kye bayita laavu ne weewaayo n'otegeera kye bayita okukkiriza Bayibuli yonna ogenda kuba ofunye containers 3 mu okuŋŋaanyiza ebyawandiikibwa bya Bayibuli egenda kwanguyira ogisoma kati essuubi kwebyo ebisatu lye bayise anchor the anchor of our faith faith is to see things which are not there as though they are there oba to see things which are there as though they are not depending to what you desire to what you want akati kiba kitegeeza ki essuubi faith tesobola kubeerawo nga tebahankaliize soul kati oli mu Babuloni ya 6 kyavudde agamba this one is the anchor for our souls emmeeme zaffe zeekwata ku ssuubi kino kye bayita essuubi era ekintu ekisembayo ku bulamu bw'omuntu nga tannaba kufa baliyita ssuubi when hope dies you are dead when hope goes everything has gone kasita oluzinga essuubi byonna biba bikugenzeeko kye bayita hope ye anka kyekyuma ekirima kye tukanyuga mu maaso ne tusooka tulinnya twagenda mu ggulu Bayibuli egamba mutambule nga mutunudde waggulu naye twasuulayo essuubi kaakati tuli mu kulinnya nga tugamba tujja kumalako 6 kg kabaleete ki ne banaafumba lwejje lw'amazzi twakwata ku ssuubi eddamu essuubi ery'omukisa Bayibuli lyegamba nti does not disappoint eri mu Baruumi 5 bw'osoma olugiriri olw'okutaano n'olw'omukaaga Bayibuli egamba hope does not disappoint essuubi teriyiwa okay agambye and hope does not disappoint us because God has poured out his love into our hearts by the Holy Spirit batambulira bayiye laafu naye kyonna wadde laafu eyiise there is something which does not disappoint love may disappoint maybe naye essuubi bagambye it does not disappoint teriyiwa love esobola okuyiwa gwe tojjukira omukazi omulaafu gwe yayiikako mukono omusajja eyagenda okulwana mu magye ga Dawudi amala amubbeko omukazi
mukawuliya uliya ali ayagalana ne mukazi we bali bagalana mbunga amuliisa mbunga amusitula mbunga amulindako nga bagenda okulya mbunga banywera mu kacupa kamu bateeka mu situlo mu cupa emu ebayibuli y'oluganda egiyitandeko mbunga amukola byonna bye yayagalanga mbunga baagalana kale nga baagalana naye laavu yabadisappointinga yasanga mukazi ayagadde Dawudi ku komandi ngamwagadde ekisajja ekyali ekyesigwa. So love may disappoint, faith may disappoint, maybe naye bagambye hope does not disappoint. Eyo lye bayite essuubi eddamu. Kati bayibuli kyegambye bw'okwata ku ssuubi ne weekwata ku mugwa gw'essuubi ate n'okuta n'otunula emabega tye togwanira bwakabaka. Because kiri automatic musumba nti kasita ojja ofiirwa essuubi guno omuguwa gw'ekyuma ekirima gwalinnya mountain kasita gukutuka oba osaliddwako weewondogomola ennume y'ekigo kyofuuka gwe okimanyi. Ono yafuuka mpaki ya munnyo gwe tetumanyi oba ofuuka ttanulu ya bulooka naye olina ekirala kyofuuka ekitali living ekitali kiramu nofuuka stagnant. Very good. Nofuuka stuck nga tokyeyongerayo tokyakula tokyayiga enjiri ne bwebuulirwa oleeta bitiiyo nosena n'omansiza gundi nogasenga gundi yalibaddewo n'awulira ebigambo bino abooluganda buli ali atuuse ku ddaala eryo alowooza kati olabye boogera ku gundi. Ebyo by'abantu abajja emikono gyabwe ku kyuma ekirima ne batunula emabega, abantu abafiiriddwa okusuubira. Essuubi lye litwongerayo mu Katonda nga tulina bye tumeggana nabyo, tulina ebitusoomooza naye tubiyitako tutya olw'okuba nti tulina okusuubira muye tyoye yatandika omulimu omulungi muffe ajja gutuukiriza. Musumba wulira Koseya 11 olwokuna nabawalula n'emigwa egy'omuntu n'ebisiba ebyokwagala era nabanga gye bali ng'abo ababajjako ebikoliko ekiri ku mba zaabwe n'enteeka emmere mu maaso gaabwe. Katonda agamba atuwalula n'omugwa naye atuwalula nga guli mu anka gye bayita essuubi. Olw'omusanvu lugabwe luti naye abantu bange bamaliridde okudda ennyuma okunvaako newankubadde nga babayita okudda eri oyo ali waggulu tewali n'omu akkiriza okumugulumiza. Wulira ekyo kyokka. Kati olwo 16 Koseya 7:16 lwewuunyisa luno ndukusizeemu gwa mpuliriza era atulaba. Lugamba bwe luti bakomawo naye seeri oyo ali waggulu balinga omutego ogulimba. Abakungu baabwe baligwa n'ekitala olw'okulaluka kw'olulimi lwabwe. Kuno kwe kuliba okusekerera kwabwe mu nsi ey'e Misiri. Njagaddewo kali bakomawo naye seeri nze. Bo bali eno bamugamba kanzije Yesu tofaayo kanzije gy'oli. Yesu ne yeetegeka n'alinda okulaba nga bakomawo alengera abajja obalisiivinga nga wasinkana road blocker ababa muba mujja n'okyuka n'ofuuka empagi y'omunnyo ne mutatuuka. Kabonero k'amakalutti katuyigiriza ki? Kabayigiriza ti buli akutte ekkubo lino toddirira malirira tutambule. Tekyali ky'amaanyi nnyo kye bakulyako ate olowooza abatali balokole batulyako ki? Balina abakazi naffe tulina, bakola ebye bakola naffe tulina bye tukola. Kiri emize gye okugaaya amayirungi bakulyako kyennyo kyekyenyo ky'owulira ekyo ekikutta. Tusigale nga tugenda mu maaso. However waliwo lwe tunafuwa, waliwo lw'owulira ng'okaze mu mwoyo. Abo owuliranga ng'okaze awo ate abo baweetaaga mwoyo mutukuvu. Abali ku WhatsApp akawungeezi manya ku ssaawa 4 za kiro njogera ku mwoyo mutukuvu yekka
yekka yayinza tutotobaza obukalu ne bubanga bugenze tubadde kabonero ka mukyalani kamukyala lutti atunudde emabega era butambudde nti mu kutunula emabega afuuka empagi y'omunnyu bayibuli eddiŋŋana okutulabula ensonga y'obutadda mabega totunula mabega omulenzi takutunuza emabega nga lyegambisa mpu kuva wennakulaba sadda mukutegeera kati akubulidde wazolize wawayitawo bwoti nze nasigala mukasala kkubo oyo muveeko kati ewaka nasala atya ekkubo oba ogenda kubonaabona naye abo mubaveeko bagenze oba omusajja yekyanze n'agenda totunula mabega lw'abaana totunula mabega lwa musajja totunula mabega lwa kintu kyonna oba sente oba tewali akutwala out wetwaleyo wezeemu amaanyi oba teri akuwa kalabo ku birthday okeewe kasibe okeewe weyimbire weyimbire weebuuza how many yazama weyogereko ogambe nti weewe gyoyagala after all abasinga balimba myaka monna okay musumba tuwe Bebulaniya 10:38 Bebulaniya 10:38 lukulu nnyo olwo 10:38 Abebulaniya 10:38 agambye bw'ati 12:10 Hebrews 10:38 agambye bw'ati naye omutuukirivu wange aliba mulamu lwakukkiriza era bwadde ennyuma emmeeme yange temusanyukira naye olwa lugamba naye ffe tetuli bakudda nnyuma mu kuzikirira naye tuli bakukkiriza olw'okulokola obulamu saawa yakudduka wasomesa ku running the race that has been set before us saawa yakudduka abaana bange bonna nabakokinze nti we are going any time from now naye bwe mba mwagala okubeerako nange ne mami omulundi oguddako munseddako nti mugenda kwefiiriza nammwe mwekka bayibuli egambye buli omu yeetikka omusaalaba gwe agoberere I cannot carry all the crosses siza kwetikka ne madamu mubuulira nkuyamba wano nkola buli kintu kyonna naye waliwo ekiseera nga tugenda Kaluvaliyo buli omu atuusa gugwe buli omu omusaalaba waliwo wootuuka n'otuusa omusaalaba gugwo ekyo mukikwate mu mutwe era musumba era tunawuzika nga tugamba nti olwa3:9 but we are not of those enebere confession yaffe we are not of those who shrink back and are destroyed but of those who believe and are saved tetuli kwabo abadde emabega ne bazikiriza naye tuli bakugenda mu maaso okulokola obulamu Yesu kyavudde akikoonako n'agamba mujjukire muka Lutti yafuluma eggomola mu Sodomu n'eggomola yafuluma olugendo n'alutandika nga bwe walutandika naye akati abaga kaali kakutunula mabega ffe kyeriva twekwana ne tugamba tetuli kwabo ab'okudda emabega ab'okutunula emabega tuli bakugenda mu maaso buli lwe tubeera abantu abagenda mu maaso tulokola bulamu tulokola emmeeme zaffe mwana ne yeekuuma ne batamusiyaga mukazi wattu nga tali kulisitiya balezibiyani ng'alina embeerera mu nnyumba ye ng'alina n'embeerera akuumye abaana bannange mwetegereza akabonero ka Lutti mwetegereza akabonero ka mukyala wa Lutti omukazi oyo abakazi mubirowooze mubeere n'emitima egimaliridde learn to say no let your no be no beera ne no kuba no enyoke n'enfuufu togonderera toyogerayogera ebyokugonderera befunira awo olubuto lwe luganyi mubuulirire ddala omugambo oli muluku tuli balokole jangu nkusabira nako niru down ng'ate oleekaanana nnyo agambe ogambe nedda nze nali nava musumba nali nava ku bawala ne bwe nalokoka nze nali sikwana lwe nagezaako nga njagala okuwasa wano ku kyaki omuwala gwe nasookerako
nali mugamba nali ndabika bubi nnyo okusinga bwe nasookerako okusingako wano oligaga nkyalo nali ndabika bubi nnyo omuwala gwe nasookerako gamba wano ku church naddukirawo n'agenda nandopa mu ofiisi wa bishop n'agamba abaweereza balina okukwana ko omusumba ani akkwanye nimukuyankwanye yandopa ate nga ndi singo nali sina bano nakwogera naye koloza nange neteekateeka ntegeka bitabo ndi mukutumya fayiro oteekateeka proposal mbeeko kyeŋŋamba omuwala yandoperawo nga tali sikinga omuntu atunula bubi mukwana bwakkiririzaawo nga tagenderedde oyo nno nempumulamu awo nenumba omulala omwana yaleekaana yaŋŋamba ekiki kiddemu n'ayita banne n'ayita mukwano gw'omu tina jangu owulire mukuye nakaana kuje byaffe bannange kwolwo nawummula neŋŋamba nvudde ku bawala si kwekwewaayo nembasubstitutinga n'okusaba mpaka bwe nayongerako value bambi ono yekka yeggaalo abawala baŋŋaana nga 5 waliwo neyangerageranya ne bright ali wano ali simulamu nnyo ali wano ku church saagalaga nti bamuwayalinga bubi oba insulators zavavaako bwe zityo ali ku church wano wasabira abafungizizaako okugulu okumu buli kwaya abaagi baamu kwega twamulekawo yasookayo asaba na busabi asabira kaakati yagamba nze ssebo mbunze okutwala nze atwala bright asokoola obuntu bwenyino naalya nga nze gwagerageranya bannange mbabuulira obwavu kibi naye musigale nga muyina essuubi totunula mabega obwavu kibi abaana abo abawala balimba abasinga agamba nti njagala nze kale pasita bw'aba yamubuuza oyagala musajja afaanana atya kale amanya ani amubuuza nze kale nze pasita njagala omusajja nga kale ng'atya Katonda amanya amubuuza nti kati oyo pasita ng'atya Katonda ng'ayagala nnyo Bayibo ekirala nga kale ng'akwagala n'ekkanisa yange ng'ayagala nnyo n'ekyaki yange n'omusumba wange ng'ajja mmusaamu ekitiibwa abasumba ekyo kibasanyusa muwala wange kaakati naye ng'ekituufu balimba bo bawoza ng'atya nnyo Katonda naye ng'akebera era bw'ojja ng'otya Katonda ng'oli mwavu nze nalabira ku nze mbabuulira natyanga Katonda nga mpulira n'omuliro mu mutima nga mpulira nze obutukuvu bwe ndiko bwewuunyisa naye abaana baagaana nze abaana baŋŋaana nange katono neegaane ŋambe bannange oba sirimu nkubuulira ng'olonzize enkwana naye nfungizizza omukono nkuzimbidde wano watuwa yansigamu essaati nenzija nga ngifungiza yali muwanvu nnyo nga yasinga obuwanvu wano nenfungiza omukono gw'essaati ne guzimbira wano bwe guti nawano nenkuba ekikalu muno ne muzimba bwe muti nga mulinga mwe bapisa omukka nennumba abaana baagaana nze sebo mpaka we natandika okufunayo kasente mmwe baalabwa abavubuka bajja kulimbira bwereere nti kale ne bwoba mwavu just ng'otya Katonda ani akulimba kikulu okukiregera musumba buli mukazi akwagala ne ssente zo buli mukazi akwagala ne ssente zo era bw'amala nakubo waliwo yali akkiriza wano ow'oluganda nayeetolola n'agenda n'abuuza banne akola mulimu ki ne bamugamba nti atambuza nkoko namawujjolo ku kkubo nankubira simu n'agamba nti mukama yaŋŋaanyi nyina ekirooto kye nafunye nga si kirungi kati omumba tuba tunyumya naga nze namubuusa nti atunda nkoko enamawujjolo be baana baffe so gwe totunula mabega mubeere assertive beera nga weekuumye beera nga omanyi kyoyagala beera nga onywedde okutta essuubi mukama Katonda agenda kubawa omukisa n'olwekyo enkya musumba tunaagenda kabonera akalala abantu MBs zabaweddeko tubaweerengayo obutono bwa dakiika ntonotono enkya tujja genda kabonero ki anti kati tumaze akalutti twamaze akalutti tumaze akamukyala lutti tugenda kayona
tugenda Kayona olunaku lwekya don't miss out baako omuntu gw'osindikira message ezo tugende nga tutunuulira obubonero buno kituyamba okwekuuma kuba buli kabonero naye byakuyiga buli kamu kaliko ebyokuyiga mwe tugenda okujja sirabasi etwongerayo etutambuza egenda okutuggusa tujjanga koona ku bintu bingi nnyo lwaki ate tugendagenda eno netugendako eno netugendako eno ate nga tuli ku end time kubanga tetulinawe tujja kwogera tugambe basingo tetulinawe tujja kujja tusomese parenting ebyo byonna tubyogerera omwo bano Nuwa twamulabanga dadi atamanyi parenting teyabuulira abaana be nti nyinayo abantu abalala abaana ne bamubaza ne bagamba nti olulyo lukome wano era musobola lukaaga mu mukaaga mu muntu nga tannagikkiriza eno ku mikono oba mu byenyi omuntu ajja kubeera eri munda nga yeetandikako dda takyalina suubi mu Katonda ekyuma ekirima yakitadda era amalirize nga kyatwaliddwa so mukama abatuweera omukisa katubasabire Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabira baganda baffe abo bonna abatulaba Mukama tuyambe tutuuke mu bwakabaka bwo tubeeremu abo abalimba oluyimba lw'omwana gw'endiga Mukama tubeeremu abo abaliyingira miryango gya Yerusaalemi tubeeremu abo abagenda okudda naawe okufugira awamu naawe Mukama nkwegayiridde tufugire wamu naawe ompa obwa pulezidenti mu nsi eno ey'abalamu ompa obukulembeze bw'amawanga ago gannaggwedda mu Security Council oba Russia oba America mbeereko n'oguwanga gwenfuga ne musumba mukwano gwange Sakira naye omuwe wa pulezidenti Mukama naye abeereko eggwanga lyafuga bw'oba si kyo omuwe ekirala oba obwerusi n'abo bonna abatulaba Mukama osobola okubawa obukulembeze kabaka w'abakabaka abakyalinamu olusunguyira bafuule baloko defense oba be babakuuma ku miryango gy'eddwaliro oba obeere n'abakyala wa zooni Mukama abakyalimu olw'okulondoola olwo akebera simu zabba musabira bwe tunaaba tutuuse mu bwakabaka bwo oyo omuwe bwa nnamawulire abeere nga be bagasakira seenieni abo bonna ab'omu seenieni obagobeyo zibeere nga zaffe ngamba mu bwakabaka bwo Mukama bwe tusaba nkwegayidde Katonda wange kikole otukuwe tufugire wamu naawe essanyu lyaffe lituukirire abaana baffe tugenda nabo emirembe gyaffe Mukama gibeere naawe sabira mikwano gyaffe abali mu States abali mu America sabira mikwano gyaffe abali mu Buwarabu Jordani Omani ekibuga kyaffe ekyawano mu Buwarabu ekibuga kyaffe eky'omuddugavu Mukama abo bonna bakole bulungi obasanyuse yonna abali mu South Africa waliyo abali mu South Africa waliwo n'abali e Kenya bannayuganda yonna gye bali Mukama bakuume teri kufa corona abali e China bakuume Mukama nalabye abachina abakuba abantu baffe engalo yo eyimirire werwanirire bannayuganda abali e China Mukama wabeerewo akachina k'oluusi ekirooto nga kakkirira ewala okomyewo kakomye nkwegayidde Mukama leeta entiisa mu mitima gy'abachina abenga agalula labenga omusoto ku mukono Mukama nkwegayiridde wabeerewo ekintu ky'okola okuume bannayuganda nkwegayiridde Lutti Ibulayimu yeegayirira ku lwa Lutti naffe twegayirira ku lwa bannayuganda abaasaasaana yonna gye bali Mukama buli muntu yenna akuba munnayuganda emboko oba mu China nkwegayiridde aloote nga waliwo ekintu ekiringa ng'ekimufumita eriiso otulo tumubule mpaka bwananenyiza bannayuganda nkwegayiridde ffe tuli munye ya liiso lyo kyova olaba korona wano tazzeewo manya tasseewo tebankwatira obwerere Mukama nkwegayiridde kitukolere nannyini kulunensi byonna tubisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe amen. God bless you so much mikwano gyaffe ojja kuba kusimbwa oba oyagala ekintu kyonna kyonna oba kubuuza oba ki kyokka ate oyinza nogaa nti I want to support that private ministry ng'oyagala kugisupportinga ngoga bagule kamera batuweerezenga enjiri ebyo byonna bisoboka tetugula kamera netugula standi ebyo byonna osobola simu yaffe eri 0755 884 35
84 oba 07 7 6 84 35 84 kama abatuwere nnyo omukisa. Tulina whatsapp group bwogikebera kuliko link ekuyingiza link yali tekola yagaana okukola kubanga bajjula mangu abantu naye ne tugulawo omukutu ogwokubiri naye gyonna tugisaavinga mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mukama abatuwere nnyo omukisa. God bless you so much. Amen.